Kakati mwami Kivumbi yabuuzizza okupima kw'obuwazi twalaga nti tujja kujja tubanjulira enteekateeka eno mu bujjuvu nga tumaze okugifumba naye amakulu gaakyo nti buli muntu yenna alina ekibanja obugazi bwakyo si kikulu kubanga ne nannyini waakyo era akirina bw'abanga akirina nga kali 2 ku 10 bw'abanga akirina nga ziri 10 ku 10 bw'abanga akirina nga naye akibala mu kibanja kye kitegeeza era kiba kibanja kye tusobola okuwandiisa n'okupima amakulu siga kupima kugenda kufuna kyapa kupima buli muntu amanye ekibanja kye tubadde mu mboozi nti nina ekibanja e Kasubi twagala tubeene mu mboozi kati nga ekibanja e Kasubi osobola n'okisonga ku nga tugenze Kasubi ng'osobola okugamba n'ogende waawo mu Mutongole n'ogende owegombolola oba omuluka oba esaza oba ku Buganda Land Board nga mapu weeri wosobola okugamba nti ekibanja kyange kiikyo namba 3 kati awo abana abalina obusobozi nga basooka okweyongera okufuna ekyapa banaakikola naye n'abaana abatalina busobozi wadde bawa busuulu yekka era nabo bajja kubanga ebibanja byabwe punti nga bisobola okulambika ku mpapula era nga omuntu asobola okubeerako n'awulya eddembe nti ensalo ze tezisobola kukyusibwa omuntu omulala yenna wadde nga obugazi obumuweesa ekyapa talina bufuna n'olwekyo ogwo omulimu gujja kusanyusa nnyo abantu kubanga abantu baffe babadde n'ebibanja naye nga balina ebizibu bingi nnyo ensalo kukaayana tusuubiramu bwe tunaawandiisa ebibanja ebyo byonna ne tubipunta abantu okubbibwako ebibanja byabwe kijja kukendeera abantu enkaayana n'okugenda mu makooti bijja kukendeera kinene nnyo kubanga wajja kubeerawo obujulizi bw'obuwandiike obw'ebibanja byabwe ng'ate bipimye so y'ensonga naye tujja gyongera okugisomesa egenda tutambula etya ennaku zinaaba zitya ate abakola ku Sande banaakola batya ate abakola ku nnaku eza bulijjo tunaakwataganya tutya abakola ku Saturday ne Mate ne ku Monday ne ku ebintu ebyo tujja birambulula bulungi nnyo ku nkomerero tubeere nga buli muntu buli kibanja tukipimye so mwami Kivumbi tasaanye kweraliikirira naye mwebaza okubanga akyakijjukira kubanga twakyogerako era tujja kyongerayo mu maaso